Atandise bannaye tutuuse wano wetuli bwe baita Oliver Tambo omukujjukujju yono yaman meda ya so straight up Durban ekimu ono yamulese nabavulu huno yani anti why is it pinachi wamantege kisebo ono king dero I love you, Mariata. I love you, passport, young. Tapuba. King Shafic, Major One. Top bani bo kulira byenfuna byenfuna okulira be South Africa be Uganda chi mu diaspora yona diaspora major one tebagule olutalo kugwe ya tebino sibyantalo bani bo singa tigundi ne sibyantalo ben singa banji ne eliyo na ban singa ne nga sibyantalo ne mu city muzija dero bad nine aga ende kangine ke South Africa mbuza bana basajja mwogera nnyo mugamba sente muzina mumuzijja wabalala zababula tukola mukola tukola musajja musubuzi ndi mu transport nkola gasi ebyo na bimpase gas na mafuta byatabuka kone gas so subuza ake Uganda na Uganda nita duwaji ndi musada kauka oli mungi sada, sada. Eh South African Development Community South African country ezo ezama serengeta ga Africa obera we Uganda obaba kuzala Uganda banzara kawembe kawembe ojedde South Africa South Africa naja 2007 biri musanvu biri musanvu ngo wanga deyo mpanga de ndi mutaka we mutaka myaka 10 na musanvu eyo waje 18 Mukawendera nyeredo. Soko bana Uganda magezi mukola sendi. Bola bikata bozi ina sina manyanyo na yeo ogambi. Bana Uganda magezi gembawa kore sente. Mwe fevia. Tobereyo no kwa mwa manyi. Sente nungi. Neche chira gagwe ntozi ina tugambe enti kino kino. Walu okweyogerako Shafiki. Abaninde oyo nayo gundye jakujalula. Kalindem kubasi onsanze wano ngani mu byange okuva ndagize indaba tutamudde Pretoria Johannesburg atuli Saturday abakumi ba chingoma nabanji nabo mbera nabo 24/7 babao babao chichina yeye security yani bonito bowe balinira mu Shafiki ozito wachi kenzi to wa kati yo program ya kubayana iranje mu kibanga Shafiki Eno azitowa. Uzitowa. Okoze eki South Africa. Chokoze noga ndi eno nekole de eki. Bingi. Omwe tuna jana yo program. Oja pira. Shafi. Oga mi commander one. Baba major one. Major. Major one. Ani alikuwa. Eri nyeri abantu bebali mpa. Aba nyereza ne bala ba wentu se. Nakula bako olumungu engoyo shopping oba. Byali bitya? Byangoye. Ai ngoye bisendo bitu. Chi icho ya manya gango ye chichi. Oba maduka bo yagala. Ah ne datwa bakubira bulango. Naye like uzugula wa. Engoye nzigula mdamani wo. Wana kusikwa ya mai. Mdamani wo kusikwa ya mai. Kozi ne lino sa ogede kusikwa ya mai ne nzigula ne sadale akabaka ili South Africa. Jituli. Ya sala sadale ya Africa. Shafiki wakame nyalugwani. King Shafic Major One, Nairi Nyari Ange Proof Shafic Senyoka. Aha, we made jagala.
kumanya musajja wa kabaka Shafic kati wajjoti eno wasomera wabakuzala batya asisto omuntu akumanye addemu essuubi nasomera kuna kivubbulu banzala kawempembogo era omusajja ankulidde mu Kampala wakati era bamumanyi kuva dda bamumanyi nsuubira era Sseguya lumu wampandika postole dda longo time yali 2008 nali nvudde wano 2008 nga nina pajero shoti gulira nelifuluma nti abasama badugazze emmeeza ku biseera ebyo tewaliwo gundi abasama bakyekoze okuva e South Africa badugazze emmeeza nali nkyalina mwana muto ebiseera ebyo era bw'oddayo noonoonyereza yali Easter ya 2008 ero gyakunda oli mufumbu nze ngosirifu lwaki bakaninsobeddwa oli mufumbu obuuza nze obweddambuuza ebadde obweddambuuza ono ate ti oli mufumbu nasirika ensonga ezo tujja zongerako olina abaana bami abaana nyina omwana omu ali Uganda ali South Africa ali Uganda ali kusoma gyali kukyusa ekitegeeza nti olinayo omukyali South Africa kati abakukwana bakola ote South Africa ebi Uganda nga wabange amaze nadabako nga nina edooni oyo like Shafic nga Uganda ninayo omuntu era wali eno toyina yali yali okakasi oli musiraamu abakyala babakkiriza mu okwejapaana okwenda musiraamu nti ye Japaana ate obasobola basi buli kimu kyonna weekiri naye si buli musiraamu nti ye Japaana kyaba kiti tulaba n'abateesobola nga babafu mulina Uganda gyali manya obunyogovu bwamwe bwe bunkoloza atulaba eno bali mu winter obunyogovu bundi nali sikimanyi nti bwekiba ate nze olaba nkolola nkolola nsonga ezo ono oyo toli bagiyita batya gye tulimu bagiyita davinci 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 nasemba kusoma bitabo bya davinci kod eri wano kusikoya mai bannayuganda bagamba kikati bannayuganda ole sente mweyagale mubeere bulungi mbasabira buwanguzi buwanguzi kakati nno atulaba naegamije Shafic Sseguya emboozi y'omukulu ono nkomawo mu Lugambo enevu South Africa njibalage bulungi mugigwa ennyalwe munkubire mutooki bulungi mwongeze eno kamera omuntu amulabe bulungi nnyo omukulu ono njibawere eddala mu bujjuvu halo Uganda halo Uganda King Shafic Major 1 Hey. Thank you. Bibi no.